أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. تمتند الله سبحانه وتعالى نمتند أمرونجي أتند بالله سبحانه وتعالى نمتند أمرونجي أغتريم ببنا ودبكند ببنا الله. تمتند الله سبحانه وتعالى أتشات ودوب وانغازي من وتلمو باقي الله سبحانه وتعالى ياتوا وبلنب وتلمو توالك بوسى بوسى الله سبحانه وتعالى يتا بفدي الله. الله سبحانه وتعالى يا قبو بكرزا الله سبحانه وتعالى يا قوى التقوى أبانك تسبي الله سبحانه وتعالى بذنك قوى التقوى. اللهم آتي نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا من الهداة المهتدين. سب الله سبحانه وتعالى بيرينغا توكو متيا إلا سب الله سبحانه وتعالى سوك ساسل كنيمير بجكوشتب محمد صلى الله عليه وسلم استودت يا الله سبحانه وتعالى اجسنغو كبانغا تيبي ومبك محمد صلى الله عليه وسلم صفوة من خلقه أجمعين. الله سبحانه وتعالى ريم سينج الجام وبتولب يننا يقول لك وفبو ويتكيت وقلو كبيرا غتفو كاب السلام ومبكى عليه الصلاة والسلام يفنو بزبوالي واما ينيو كبيرا غتبيرا بالسلام يقوبوا يفموا يقول لبوا كبير كبير نتشو ماني abirenga aliko obusilamu kubiranga musasana mwana watu nanywera nabusomesa natusaka ekyengeri ekyo bannange mbategeeza ti wallahi omuntu yenna akyazanyisa obusilamu omuntu yenna akyazanyisa obusilamu manya kyozanyisa ye goldi akyasinze goldi yenna. الله سبحانه وتعالى وابانغا قودي چينغرا چوب السلام وكبيران قولي مسلام والله عبيرا مزقكم اللايو ابيينغرا بينا الله كفو روم السلام نوبي روم السلام عبيرا مزقكم اللايو ابيينغرا بينا تواري يوشي بيرا چسيقات دي يرمو بيري ببي مويتو وارينغا مولي ببي نوريكي مولكيراو نوكبيرانغا مزاني سوف السلام كوانغا كمينة متماني الله سبحانه وتعالى يجنيني ناقاما
اليوم أكملت لكم دينكم فأجي بجريز الدين يموي وأتممت عليكم نعمتي نبي ينقرى بالدين يموي مزوب بالجزاء الله ناقاما يموي نيني كويجون بلا الله نانيني كتون لانسين ينا نانيني كتون لابتون لكي نجري بونسي ناقات ورضيت لكم الإسلام دينا bannange mbasibidde obusiraamu okubanga eddiini yammwe n'ogituwala nga bw'oyagala obusiraamu ne bulagira okole n'otakola obusiraamu ne bugaana gwe n'okola bukozi allah nga yeyakusiimira obeere omusiraamu abange tulina ekyengera kyetutamanyi saba allah subhanahu wataala abeere nga atuwa obusiraamu obwannamaddala naku ntono nnyo ensigaddeyo okubeera nga tuyingira omwezi gw'ekitiibwa ogwa Ramadan tuzze tuvudde mabega nga tujja tutunula kusiiba nga n'ekigendererwa kyaffe kubeera nga tuyingira mu Ramadan nga tulina wetutuuse nga tulina kyetutegeera ku ekyo kyetugenda okukola tusomye ebintu bingi nnyo omusomo ogwakaggwa emabega awo tutunuddeko tubadde nga tutunulako ku sunna ezikolebwa mu mwezi gwa Ramadan twalaba sunna ziri mwenda zisobola kubeera nga tuddamu mu kaseera kano naye nga twazitunulako ne tulaba sunna mwenda mwana wattu nga singa onaaba ofuddeyo n'ozitukola n'oziteeka mu nkola ojja kutuuka mu maaso g'ekitiibwa Allah nga soomuyo masha Allah tabarakallah tiina mutawaana onaku olwale ebintu bikyaliyo bingi bikwatagana n'okusiiba olwale tugenda kutunulako ku mubutilatu siyam au mufuturatu siyam ebyonoona okusiiba ebyonoona okusiiba kw'omuntu kwo ne kubeera kufu n'abeera nga asiibidde bwereere yubtilu sawm okusiiba kw'omuntu kwonooneka bittifaai shuruuti min shuruutihi olw'okubeera nga olina shuruutu akakwakkulizo ku bukwakkulizo bw'okusiiba kw'obeera olese abange twatunulako emabega eri ne tulaba ku bukwakkulizo bw'okusiiba bwensuubira nti buli muntu okyabumanyi bulungi era ekibuuzo kyendeka mu ddiiro wadde nkireese situnnatandika buli omu njagala ombuulire ku bukwakkulizo bw'okusiiba ku bukwakkulizo bw'okusiiba ndabire ddala oba mufolowinga biki byetusoma buli muyizi mwenna njagala olwaliro ombuulire obukwakkulizo bw'okusiiba yubtulu sawm okusiiba kwonooneka bittifaai shuruuti min shuruutihi okubeera ng'olina akakwakkulizo kwosudde mu bukwakkulizo bw'okusiiba awil ikhtilaali rukun min arukaanihi oba okuleka emu ku mpagi mu mpagi oba okuleka empagi mwezi empagi z'okukola ki z'okusiiba allah subhanahu wataala yatugamba mu qur'aani alkarim surati albaqara falana bashiruhunna wabitabu ma kataba allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayana lakum alkhayt alabyal min alkhayt alaswad min alfajir thumma atimu siyama ila alleil bw'otulla aya eno allah subhanahu wataala nga akkiriza abasajja bonna okgenda eri bakyala baabwe mu budde obw'ekiro n'agamba nti wakulu mulye washirabu munywe hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhaytu alaswad okutuukira ddala enjuba
okutuuka eddala emmambya lwenaavaayo bwebanga evuddeyo olwo nno mujjuze okusiiba mpaka budde bwakiro. Fakad ajma al ulama, abamanyi bonna bakyegetteko, ala annahu yajibu ala saim, nti kikakatira ddala ku musiibi, al imsaak, okubeera nga asiiba, okubeera nga asiiba mu kiseera ky'obudde bw'emisana, anil matuum, okubeera nga tajja kulya ebyonna ebiriibwa okubeera nga abisiiba, wal mashroob, n'ebyo byonna byonna ebyokunywa okubeera nga abisiiba nga tajja kubinywa, wal ijimaa, n'okubeera nga okwegatta n'omukyala we oba omukyala okwegatta n'omwami we mu budde obw'emisana, nti ebintu byonna byonna byazibizibwa mu budde obw'emisana. Twerabira tuli ku muto okugamba mubtilatu siyam, ebyonoona okusiiba. Al mubtilatu siyam, ebyonoona okusiiba, yanqasimu ila qismain, byawulwamu ebiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka, ma yubtilu siyam wa yujibu alqada, waliwo ebyonoona okusiiba nga bw'obanga okikoze okusiiba kukufa, wa yujibu alqada, ng'ekikakatako kubeera nga oliwa. Ne wabaawo ebyonoona okusiiba, ne wabaawo alladhi yubtilu siyam, nga byonoona okusiiba, wa yujibu alkafara, nga ojja kuwa n'omutango singa oba obikoze mu Ramadan. Naye kasooka tutunule ku byonoona okusiiba nga ky'oyina okukola kubeera ng'oli wabuliyi olwo olunaku nga luba lufudde, nga ky'oyina okukola kubeera ng'oliwa. Bannange ebintu bino byetaagisa okubeera nga bitegeerekeka. Waliwo ebintu abantu bye bakola mu Ramadan, okusiba kwabwe ne kufa, okusiba kwabwe ne kufa, nga kimukakatako okuliwa. Musajja n'omusiŋŋaana ng'ayina ekikolwa kye yakoze mu Ramadan, ye n'asuubira tajja kuliwa, ali bulungi. Ekisookera ddala, al akuli washurubi amdan, okulya n'okunywa amidan ng'ogenderedde, dhakiran li sawmihi, naye nga mwana watto okimanyi bulungi nnyo nti oli mu mwezi gwa Ramadan, n'ogezaako n'olya, n'ogezaako n'onywa amdan ng'ogenderedde, ng'ogenderedde okusiiba kukufa. Bwe kumala okufa, yajibu alqada, kikakata kubeera ng'oliwa olunaku olwo lw'olidde. Naye ate fa in akalan, omuntu senga aba alidde, au shariban nasiyan, oba anywedde nga yeerabidde, fa innahu yatimmu sawmahu wala qada alayhi, ate oyo ye ajjuza olunaku lwe olwo lw'alidde, wala qada alayhi, n'okuliwa taliwa. Tugambye nti okulya n'okunywa amdan ng'ogenderedde, dhakiran ng'omanyidde buddala bulungi nnyo nti oli mu kusiiba, olunaku olwo luba lufu, kyekikkatako alqada, okubeera nga Ramadan singa enaaba eweddeko ojja kuliwa. Ne tugamba nti fa in akala, ate singa oba olidde, au shariban, oba onywedde naasiyan, nga weerabidde nti wasiibye, fa innahu yatimmu sawmahu, ojjuza bujjuza kusiibako, wala qada alayhi, toliwa oluvannyuma lwa Ramadan. Li hadithi abi hurairata radiallahu anhu, olwa hadithi ya abi hurairah, Allah asiime ku ye yagamba nti omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yagamba, man nasiya, omuntu yenna aleerabira, wa huwa saimun, ng'eyasiibye, fa akala naalya, au shariba oba naanywa, falyutimmu sawmahu, ajjuze
okubujjuza okusiiba kwe fa innama at'amuhu Allah wa saqahu kubanga abeera amuliisizza ye Allah era amunywesezza yaani ye Allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo okulya n'okunywa nga ogenderedde okusiiba kukufa bwe kumala okufa kyekikkatako ekikakatako kuliwa wabula singa obadde olidde weerabidde oba we onywedde weerabidde mu Ramadan ojjuza bujjuza kusiibako wala kadu alaihi toliwa abanga al akul okulya huwa idkhalu shay'in ila ma'datin an tariqi fammi kwekuteeka oba kwekuyingiza ekintu kyonna ekintu ekyo kyonna ekikuyingiramu nekigenda mu lubuto an tariqi fammi nga kiise mu kamwa wa huwa aamu yishtamalu ma yanfa'u wa ma yadurru era ng'ekintu ekikigenda okuyingira mu kamwa ko nekigenda mu lubuto kigasa oba tekigasa kiina omugaso mukukukusa oba tekiina mugaso naye kasa kibeera nga kiyitidde mu kamwa nekigenda mu lubuto omwana wattu ojja kubeera ng'okoza otya ng'osiibulukuse waliwo ebintu ebitasiibulula tujja kubiraba mu maaso awo tujja kubiraba mu maaso awo kulimu ebintu ebitasiibulula naye nga mwana wattu abantu bo balowooza bikola bitya obeera okoze otya osiibulukuse ku nsonga egyo twagala bako eriko amasala mawanvu iza akalan aw shariban aw jamaan dhanna ghurubi shamsi wa adama tului lfajiri waliwo omusajja asobola okulya n'okunywa n'anywa ng'alowooza nti enjuba egudde oba emmambya emaze okusala agenda okwetegereza nga enjuba tennagwa budde buyinza okubeera bubadde bwa musana mwanyaga bwankuba ekiro ekikutte musajja n'asiibuka agenda okwetegereza ng'obudde tebukola ki tebunnaba kutuuka enjuba evuddeyo akola atya abamanyi Allah bye yakeekusa mu ddiini amasala ago baagafunamu amasala ga mirundi ebiri abamu kubo baagamba nti anna alaihi lqada omuddu oyo alisiibulukuse mu mbeera eyo ayina okubeera ng'akola ki aliwa wahuwa madhahabu ljumuhuru lulamai minhum aimatu larbaa era baimaamu abana bonna beegatta ku masala ago nti akola atya aliwa abookubiri ne bagamba nti annahu la qada alaihi oyo nno omuntu afanagana obuwaatyo taliwa wahuwa madhahabu ishaqa wa riwayata an ahmada ishaqa ono yali musomesa wa bukhari ye yagamba nti etakola ki taliwa imamu ahmada wa daawuda wa buna hazmi bonna baagala tekola ki taliwa imamu lislaamu ibunu taimiya naye yagamba taliwa wahuwa raajicu wahuwa rajiih ako nno oba eyo nno ensonga yentuufu singa omusajja asiibulukuse ng'alowooza nti enjuba egudde agenda okwekanga ng'enjuba ate evuddeyo obudde ekiro kyabadde kireyinga kyekikikutte omusajja oyo takola ki taliwa olw'ensonga allah subhana wataala yagamba walaisa alaikum junahun fiima akhtatum walaisa alaikum junahun فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدتم قلوبكم أبانجي تمنى يزبوا إيش تمكو زي مبتنوا تمكو زي لا تمكو زي دي لو مفنا نبوا إبانجي رمالا مكو زي چينتو نغا مكو زي مكو زي ورنو الله سبحانه وتعالى لو أقراتيا لو أبفنانا nolwekyo omusajja singa abadde yeerabye singa abadde asuubira nti enjuba egudde mwana wattunga enjuba tennagwa ekiro kibadde kigibisse n'alya n'anywa bw'alaba enjuba ajjuza bujja kusiba kwe la kada alaihi ate olunaku olubalibwa tajja kubeera ng'akola ki aluliwa
tuli kunsonga tuwera bila tuli kunsonga tuwera bila ezonona okusiba ezonga yokubiri ataamudul qai'u wakanyiri nyini omuntu okugenderera okusesema wakanyiri okwegoga noberanga osesema okusiba kukufa fa ingarabahu alqai'u wa kharaja bi nafsihi wakanyiri nyini senga wekaka okusesema ne wajjamu ebisesimi wakanyiri nyini weke nyini nyini singa wegoga we okusesema nova oba nosesema ngogenderedde okusiba kokufachi kufa fa ingalabahu alqai'u wa kharaja binafsihi ate mwana otusenganga obulwadde buzze buzzi noberanga osesema fala qadwa alayhi toliwa era nolunaku lwolusigalanga lutuufu wala kafara era mwana otuwana mutango owa bitegereka kikye kyonoona okusiba mu nsonga eyo ataamudu lqai'u okubeeranga kwakanyini nyini wegoga ogenderera ne weesesemya gwewe kanyini nyini okusiba kukola kikufa wa imma naye ati mwana otutekufa singa obaddenga okusesema kuzze muziru wa bulwadde noosesema fala kadwa alayhi toliwa lunaku olwo olunaku olusigalanga luki lutuufu naye nga mwana watutyo mabega twasomesebwanga nti omuntu woosesema oba okoze ki oba osibulukuse hadithi ya abi hurairata radiallahu anhu yagamba omubaka alayhi salatu wasalam atugamba ti man zaraahu lqai'u falaisa alayhi lqada omuntu yenna aba ajjiddwa okusesema abajjiddwa okusesema n'asesema nga tagenderedde asesemirwa bulwadde falaisa alayhi lqada olunaku olutoluliwa waman istaqa'u amdan ate muntu yenna agezaako neyegoga mbaka yatugamba muntu yenna yenna agezaako neyegoga n'asesema ng'agenderedde falyaqdi olunaku olufa era akola atya aluliwa n'olwekyo okwegoga n'osesema ng'ogenderedde okusibako kukola kutya kwonooneka ensonga eyokutaano n'eyomukaaga alhaidu hiili wanufaasi nenifaasi bwe ŋŋamba hiili abakyala mba mukitegeera era bwe ŋŋamba nifaasi era abakyala mubeera mukitegeera faman haadat omuntu yinnaafuna hiili omukyala bagezaako n'agenda mu hiili awo nafasat oba naafuna oba nifaasi walaw fi hadati lakhiri min nahaari nilwakwadde nga abuzaayo akaseera katono nnyo eddakiika ntono nnyo obudde bubeere nga butuuka kino ekibuzo mwakibuzaako emabega omukyala bw'agenda muhiidi oba nifaasi naye ng'abuzaayo budakiika okubeera nga obudde buggwako oba okusiiba tubeere nga tusibulukka fasada sawmahu okusiba kukubeera kufudde wa alayhi lqada era kimukakatako okubeera nga aliwa haha lyaum olunaku olwo biijimaai lulama olwekugatta kwabamanyi bonna bonna omukyala yenna singa agenda mahiidi oba nifaasi nelwakwadde nga obulawo sekendi bbiri oba eddakiika bbiri obudde obusibuka obeere nga butuuka fasada sawmahu okusiba kubeera kufudde wa alayhi lqada wa alayha lqada kimukakatako okubeera nga aliwo olunaku olwo olwakwegattako abamanyi bonna abatukulembera ekyo bakyegattako nti okulwala kw'omukyalo ogenda mahim oba nifaasi okusiiba kwe kubeera kufudde ensonga endala ataamudu listimna ataamudu istimuna okugenderera weke nyini nyini newejjamu amazzi masturbation n'okikola ng'ogenderedde wahuwa taamudu ihiraju lmaniyi bima duna ijimaain biduni ijimaain weke nyini nyini ogenderera
niwejamu amazi nilwa kwa denga nga tuwali kwegatta wakati wa musajja na mukyala kal istimna'i biyadi nga okuzanyisa wakanyiyo okuzanyisa n'omukono gwo au mubasharan tan obokwatirira kwatira omukyala obokwatira kwatira omukyala novamu amazzi fa in nazala bi shay'in min dhalika muta'ammidan singo gezaako novamu amazzi muta'ammidan ngogenderedde dhakira lisiyamihi ngato kimanyi deddanto oli mukusiba fasada sawmahu okusiba ko kubera kufudde wa alayhi alqada inda aljumhur yacho ino kukola kubera ngokolotya nguliwa olunaku olwo ebbanga lyomalanga gwe kenyini weza nyisaza nobera ngovamu amaki amazzi oba kwatira kwatira omukyala novamu muki amazzi nolwekyo okusiba ko kubera kwononese mbewaza embeera eyo yensonga lwaki omusajja ajja eri omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam omuvubuka namugamba nti ya Rasulallah zikirizibwa okunywegera mukyala wange mu Ramadhan mu budde obw'emisana mbaka alaihi salatu wasalam namugamba nti la tokirizibwa musajja n'agenda baba lyawo musajja muzeeyi wa kazi najja namugamba nti ya Rasulallah nzikirizibwa okunywegera mukyala wange mu budde obw'emisana namugamba nti naam okirizibwa sahaba musajja ne bwe yagenda neeranga mbuuza ti ya Rasulallah muka yazina omugamba takirizibwa tona omugamba takirizibwa nagati ye lwaki kubanga omuvubuka ono obuswandi bwe bubeera kumpi nnyo obuswandi bwe bubeera kumpi nnyo ayinza okunywegera omukyala n'avaamu n'amazzi naye oluusi ku musajja ono muzeeyi wakazi siyinza okwerawo ekiki ekizibu n'olwekyo okwatira omukyala oba okunywegera omukyala n'obaako engeri gy'okyuseemu okusiba kukola ki kwonooneka n'okola ki n'obeera nga ogwa mu bantu abalina okubeera nga baliwa olunaku olwo songa endala eyo n'okusiiba niyatul ifitaar okuleeta enniya ey'okusiibulukka okuleeta enniya ey'okusiibulukka mu budde obw'emisana fa innawa wa huwa saa'imun omutusenga abaleese enniya ey'okusiibulukka nga yasiibye ibtaala sawmuhu okusiba kwe kwonooneka kyokulabirako sajja ayinza okugamba ti ya rabbal alamin olwaleero ng'enjala ennumye nnyo olwaleero enjala ng'ennumye nnyo nyonta ng'ennumye nnyo naye mutufa kansiikole ki olwaleero kansiibulukuke wa in lam yakul au yashrab wadde alidde wadde tanywe talidde manyanga wadde talidde okusiiba kwe kuba kufudde omusajja aleese enniya ey'okusiibulukka mutufu olwaleero enjala ennumye ennyo bannange apula simalaako mu butuufu kankole ki kansiibulukuka olwaleero ndiriwa n'aleeta enniya eyo neyingira mu mutima alidde oba talidde anywedde oba tanywedde okusiba kwe kubeera kukoze ki kufudde fa alaihi alqada kyalina okukola olunaku olwo aba alina okululiwa asooleeta enniya eyo ey'okusiibulukuka nenywera mu bwongo obwo ofunye ekyokulya oba tokifunye sajja asoologata mu butuufu olwaleero ndi bubi nnyo kansiibulukuke agenda okuyingira mu nnyumba ekyokulya ng'asuubira ti yaleseemu ekyokulya kye genda okutuukamu ng'abaana baakiridde ya rabbalami mbadde nga gambye okusiibulukuka ate niyenza okuyingira mu nnyumba ebikajju byange byenaleseewo n'abaana babiridde sina kyakola kansiibe okusiba okubeera kwafudde dda kubanga walese enniya esiibulukuka ensonga endala arriddatu ani lisilaamu okuva mu busiraamu musajja n'akola ekikolwa
n'agamba nti nvudde muki mu busiraamu nga wasiibye awo wennyini w'okyogeredde okusiibako kuba kufudde oyina kumala kuddamu okutoola shahada mpya olunaku olubeera lufudde nodda mu busiraamu era olunaku olwo obeera ojja kuddamu okole ki oluliwe ebyo ebimu ku nsonga ezo zemu ku nsonga ezisinga okubeera nga zoonoona okusiiba kw'omuntu naye nga mwana wattu ezo zetulabyeko bw'obeera ng'oziguddemu obeera oli wabuliyi towa muki towa mutango maayubtulu siyaamu waliwo ezoonoona okusiiba wayujibu lkala nga oyina okubeera nga oliwa oba ng'oyina okubeera nga owa omutango oliwa nakuwa mutango okusobola okubeera nga osasula ebbanja eryo lwaki olw'okubeera nga okakkanyizza ekitiibwa kyaki kya ramadaan hadithi ya abi hurairata radiallahu anhu atunyumiza abi hurairah aga nti bainama nahanu julusa inda rasulillahi salllahu alihi wasallam tolunaku olumu twali tutudde mu maaso gomubaka muhammadin salllahu alaihi wasallam id jaa rajulun omusajja najja faqala naga ti ya rasulllah owaye gombaka wa allah halaktu nzikiridde ya rasulllah mbaka namuga ti malak obadde ki qala waqa'tu ala mraati wa ana saimun ya rasulllah mbadde ne mukyala wange negasse ne mukyala wange mwana wattunga nasiibye faqala ya rasulllah salam mbaka namugamba hal tajidu rakbatan ta'tiquha osobola okubeera ng'ogenda noota omuddu qala la namugamba tisobola ya rasulllah namugamba kyokubiri fahal tastati'u an tasuma shahrayni mutatabi'ain onasobola okusiiba emyezi ebiri egiddiŋŋane qala la ya rasulllah sijja kusobola namuga hal tajidu it'aamu 60 miskiina osobola okuliisa bamisikiini nkaaga sajja nagati la naga sisobola ya rasulllah fasakata nabiyu sa sallama ombaka sallla sallama nasirika fabainama nahanu ala dhalik baba kyaliawo ate nabiyu sa sallama biraakat fiha tamuran musajja namuletera ekibbo kyentende ngakiretedde mbaka alaihi ssalam mbaka nagamba ti aina sail aliwa baddambuuza wano musajja navayo nagati ya rasulllah zuno nagati kuh hatha kwata entende ezo fatasaddako bihi ogende ozisaddaake musajja nagamba nti alaya afkar minni ya rasulllah osuubira ya rasulllah waliwo omwavu mu bantu bonna bonna mukatundu kano wetuli asinga nze omubaka sallallahu alaihi wasallam nabeera nga aseka hatta badat anyabahu okutusa ddala abasahaba batunyumiza nti bwe balaba ne kumanyo amagego ge bwe bagalabako yaseka nnyo okutusa ddala ne balaba ne kumagego ge omubaka sisema naga nti kale genda obeere ngaoliisa abantu bo entende ezo ekyo kitegeeza nti omuntu yenna bw'agezaako n'abeera ne mukyala we mu budde obw'emisana